Kati mbeda nti no chechirabo chenda mwa kumazali wagani. Najizinda nga yange na yate umutima negugamba no. Kamfune nkanzimbe nyumbe ndala ene nyumba njiwe mama. Kwa bwa atali muna vya ufuza atali chichicho baraba nubo naba ndo kubanti bakukirizamu. Atakwa hili wadda yo kusoma. Sili nate mfo kunda yo kusoma wani kwa pibote nga mbya dagala liyange. Ndiri nga mbya dagala ngoo msa wabe. Echirunchi abe nanti mwebe banina kwa companies zimeze banko nekitinga kwa buze wedu. Na buli kimu kyonanga kyeta agiso kubeera nti no nzira mune app wedding ekyokusoma ekyokulala abantu abasinga obuntu balowooza nti nkola bino byonna nti njagala kwesimbawo sinnakifuna ku buganda bwonna sinnakyagala kwesimbawo nga MP sinnaba kukigamba munaate nzire mu bino naye nga bwe banaaba bampali.